card webale kwe kumira ku Uganda lifestyle amanyanze sega bamuje mbozi za naku era tubera waneno eva nga twagala kukyusa bulamu bw'abantu okuva mu bulamu bwe balimu obutali bwa ssanyu okubazza mu bulamu obw'essanyu tusobodde okuba nga tuva mu nnyumba oba kyetwandiise ennyumba naye nga mugirabe nti yabibaawo omukyalo ono mwabeera ne tugamba owaayi katujja tutuulireko waneno mumpolampola olw'ensonga ensali zimu era tugenda bbanga twogeramuko naye ate atubuulira embeera kigayitamu obulamu bwe yandyagadde tumukwatizeeko wa era yandyagadde obulamu bwe bukyuke mugeri ki mukyala gwe nina waneeno ku mabbali gange mukyala abiira wala mu disitulikiti ye Kamuli era waneeno wenjogerera ndi n'omusoga omusoga oli oli gino owa ddala okuba ennyindo ndaba ate yasongola simanyi oba omusaayi mutabika oba ki era bano batudde nabo andowooza babe bamu ku baana be baalina abali mu kiseera kino eno abalala bagenze kola ki kale maama oyongeza ku ddoboozi lino njagala osooke obuuze ku bantu bonna bonna abali abakulaba mu Luganda amanya go gwa nambi zaituni nambi zaituni zaalibwawa nzaaliwa mu kitundu eky'e Kamuli namwendwa namwendwa kati bwe tuba tunyuma njagala ontunuulireko bw'oti kati kaakati nambi olina abaana bameka nina abaana bana abaana bana aha oyo atudde awo omwana w'obuwala yaani babyera bibasumaaya mwana wo naye ali myaka emeka myaka 15 ye first born ate ono gwe tulaba waneeno myaka ebiri kitegeeza nti omwami wo oyinza okuba okyali naye waali taliwo ate buzibu ki omusajja nali mulina naye embeera yakola mu ngeri gye yatuuka omukyala atano omwami tanoba omwami anoba anti kakati waba akulese mu nyumba era abaana nyumba ki gye yakulekamu eyo gyeryawo yabupangisa nga tonajjaawo lwaki kiki osinza kuga nti omusajja anoba kakati nti wekera kumakya nandeka mu nyumba ya lenti obeera nga tosobola kumpa kyakulya wadde obujanjabi era obonobi obonobi yakakuleka kati wakayitawo bbanga ki okuva mu koloni eyasooka mu 2 kati obadde obeerawo wekka mbadde mbeerawo omwami we yali akola mulimu ki naye avuga booda yali wa booda booda aha kati gwe wano wetwogerera okola mulimu ki era siina mulimu gwange kati abaana banene b'olinawo sofa obabeezaawo otya omulimu gwenkola ndina eyo omukyala alina engoye nga agenda nazisuula mu lulimi oba asala ndigota simanyi wabula akola ki ampangoye okuliza abantu nangamba tambuza ovulo okole ki weesasule kakati mukwesasula ntambuza ovulo ngamba ovulimu ajagala nsukusanga ey'emyaka ng'ebiri kakati ey'emyaka nga esatu okugenda maaso ajagala mutwalo kakati wagamba ati njagala mutwalo oteekwa okuteekamu oti yagumumeka 10 wagamba ati njagala mutwalo oteekwa oteekamu 10 n'ogamba njagala gumumeka 10 kakati ogumu 10 olwo 10 lwerulwo kakati omutwalo ne gusigala nga gwani gwa bosiwo aye wegusigala nga gwa bosiwo ofuna akuwaye akasanvu emyaka ebiri naye n'omugamba njagala 8 naye n'osigala nga bukovu olugenda bwojako mumeka 10 yoko okubeerawo kati olunaku oyinza tundayo ovulonga mumeka singa abazikuwadde wali mukolona eyasooka ng'osobola okuvaayo n'emitwalo nga 5 ng'olinako ezizo mumeka era kisinzira ku ovulo z'okoze eki z'otunze oba omanyi oti ovulo 3 nzigyeko 13 kaakati naye kati kolona ono owokubiri tuyisiddwa bulala nnyo osobola okugenda
Lucy no boy named Kumiviri, or Valukumi, or Lucy no Vira, or Dalango, Nazam Kamau. Look, I got him, Miss Yawchi. Tomunion, you're an Akuako. I got your Munion, your Munion, you know. Never Akugamba, so Akugamba, what the home is in a video of a certain. What is the matter in a van at Chapoya? Naye, or Jama Locology, or Zinsa Sule. A rabble again, the Nokol and Nokol and Nokol. Ogenda ng'oyimba oyimba oyimba ogira ogira aliwo banga kayo funya akasente ako kayo otopinga wali busente ze yakalaki ze yakuwa tubengera oyimbera je kitufu embera mbutufu silunjo kati wabo woyo omwami wali omanyiyo manyiyo abana baneno bogenda yo bagamba ki kubanga nagenda yo Mugenda yo bate banne era kibanyamba. Baji bangamba sizala nze natuka nangamba. Bawo bilwa mpira simu agamba atumuli naye. Yo otuka ogamba otichi tali yo. Atengwa musajja ali kabirengwa. Kabirengwa luda lu. Kati sezala wo. No mukazi. Yafuna mukazi omulala. Omusajja yawasa. Bayavwenu. Nali n'omukyala. Mchalo nga mkwano gwange. Nga nkimanyi tuli ba mkwano. Nga ebeerayo munnanga nga mba omanyi nga magundi ayenda bba nga mugamba atamwagala. Tamwagala wabula tukola ki? Tunyumya bunyumya. Mwana wange ono yali anyiira nnyo. Naye nga agamba mumwajala nnaza ku mwana ondeetereko nkole ki? Mbeerako naye yali anywa munyi era ng'onaza omwana n'oteekamu akanyanto mu nsawo ne batwala omwana n'asiibeeyo iwe ng'oli eno ku bibi. Wombe nze nga simanyi ng'omukazi ayagala ki? Oyo omukazi eyefuula nti ayagala nnyo omwana wo ye yali ayenda ne bbaawo era gwe yamala n'afumbibwa oyo omukyala yali mukwano gwo yali mukwano gwa mukwano gwe yakubbako omusajja era gwe yamala n'akola ki n'afumbirwa n'agenda n'afumbirwa ani yafumbirwa bba wange kuba oba ofumbiddwa kuba okuwasa kwa njawulo n'okugenda omukazi oba okoze ki kati zimba kitwala ng'ofumbirwa Yagenda wa mukazi eyazimba. Yagenda wa mukazi. Ali bwe yagenda wa mukazi. Nga bwe bamukubye essimu, namugamba munnange, wate tulina kyakulya. Wala ndoda kutubanja. Ng'oluusi mukazi yankwata. Era omukazi yankwata n'angamba nnyabo. Kyanjokola ojja kikwatirako emeka ebiri. Mukwano gwo? Mukwano gwange. N'angamba naye lwaki omusajja tomwesonyiwa. Omusajja yali tomwesonyiwa. Naye beera mukwano gwaffe gwe nagenda n'enyumizaako. Batwali nga tuli abakazi aba emikwano ng'omukwano ati n'angamba gwabadde tomanyi nga maama gundi ayagala ddabbaawo nze naye kululi nakugamba iyo n'owakana nemugamba nedda sikuwakana nakikolaki simusuubiza akati omukazi we n'agenda y'oli mukwano gwaffe omulala n'amugamba genda ogambaako kamama ajala kajja nakakala ng'omukalo omusajja nteeka omutwala omukalo omanyi kyekitegeeza Bukata mwesonyiwa njya mukola kyaki okwatirako ebiri ng'akulangira butono awali banamaliriza naye ngamba musajja ono obaawo nga bankudde erinnyo nga nimulwadde ndi ku kitanda kuba erinnyo baali nkola ekibona kinu emyezi egi esatu neemukubira nga maama mpise ayagala kuntwalako wa eyo ejinja wa Dr. Sekidde n'agamba jjawo tugende okebere ki ekiwundu ekyo tulabe ki kyennyi ekikuluma n'emugamba munnanga sinaki transport n'agamba nedda nze nnaana enkoko nja gitunda nga transport okole ki oje kakati webamaliza neenkubira omulenzi n'emugamba njagala ogenda mukyalo banzijanjabi naye sina kwendekera ki baana yangu obeera ano yabaana nkole ki ngene omukazi yankwata n'angamba nnyabo mpozi oli musoga nga towulira kyenjya okukola ojja kiwatirako emeka ebiri kacanga tandika kutiisatiisa waliwo kyeyali akutuusizaako ekyobulabe era yakintuusaako kiki kuba bwe bwamaliza okuva ku olwo ekintu nga kijja nekintu g'ekiro naye ddala ekintu nga kiyingwa mu bulago nga kisooka kivaayo ne kimyansa ng'omuliro nga kivaayo nga kimyansa ogenda okulaba nga iwe tokyalaba leero teriba ddogo nga kikugwa mu bulago yakuloga era kye kimu yandoga kuba tekyambeerangako kaakati we bwamaze ne ngamba
Musajjona agenda kunzitiza kangoleki? Wali okyamulemerako ng'omanyinti asookuwa obuyambi bw'abantu. Ekyakimunemesezaako. Naye nga jasiriwa mpaade 15 Kati omukyalo oyo oba n'omwami we yamuloga. Sijja kulima. Oba omusajja yandibadde nga ati oba azze oba nalwa bwe nabona ekiwundu ekyo nendwala n'ono mwana n'alwala ne bateeka ku kitanda. Mwana ky'onogoreza? Oba bateeka ku kitanda. Najja ng'azze okola ki oba okutuleetera kyatuleetera. Yansinga n'onnaku lwe baali bakansiibula. Omusajja yankwata n'ankuba. Twali tetuyombye. Baawo? Yee. Bayatuuka nga tuli mu nzikiza ng'amasanze gaweddeko. Agaye gaweddeko, nnyumba yali ya muzigo. Nga sirina nsente zikolaki, zempa abanyi nti muteekeko ki, nsanze. Yatuuka n'agamba, nnyabo, oba otya omwana wange kyali mu nzikiza? Oba otya omwana wange kyali mu nzikiza? Omusajja n'ankwata n'ankuba. Kyeyali takolangako? Kyeyali takolangako. N'ankwata n'ankuba. Nebeerayo omusajja yo kye kyebanda onyama n'ajja n'amuzigo. N'amugamba, musiraba ayagala kuyita mukazi. N'amugamba muleke oba kumutta amutte. Mpulira omukazi ono antamye. Bwe gwamaliza n'angamba nnyabo, sibyo ebibyo otambule ove wano. Naye mugamba sirina gye nkola ki? Sirina gye ndaga. Erwadde wakwatamu ebyo n'okola ki? N'ogenda. Sirina gye nkola ki? Gye ndaga. Oba osobola okukwata emitwalo egiwera 10 ompe ngende nsasule ennyumba endala nkuzuyire mu nkola ki? Yangamba sirina sente ze nkola ki? Zinkuwa. N'atambula n'agenda okuva ku olwo tadda. Kati kaakati wano w'obeera wajjawo otya? Nkujja wano nali ndi n'ente mu kyalo. Ente? Yali ente emu. Mu kujja muno nasooka ne ŋŋenda enankula byonna enkola. Mukyalo linga nkolera. Nali mukolera nga ŋŋenda nga n'enkola n'ansasula naye nga nsasula mwezi. Awo bwe nali nga nkola nga ne ndaba nga ng'okuva ng'eno paka enankula bya abaana bange. Ndaba bakola ki? Babonaabona. Komawo kiro, nkeera nnyo. Yootambuza jampa? Nali nga ngenda nemuyambako bya hoteeri ebyo. Kakati ne ngamba kantuule, abaana bange nkola ki? Babonyaabonya. Munnange yabeerayo yafuna akapoloti ako. Yabeerayo yafuna akapoloti ako n'angamba mulamu jangu. Akapoloti kali eri ewaka. Naye mugamba munnange sinaki? Sente n'agamba nedda akapoloti ka layisi. Naye mugamba nedda mulamu nze saagala ki? Poloti sina sente. Kaka ne ntambula. Ne ngenda yoyo omukyala eyankuzisanga. Ne mugamba jjajja ng'olaba embeera gye ndimu kuba yateekamu obudde. Obudde ewange gye nali nsula. N'agamba wano w'osula bulijjo. Nga kiki? Mala zino ennyumba za sente. Ennyumba zino. Kino ziryako za 5,000 Oba nsobodde okupakasa, nsobola okupakasa n'enkola ki? N'ensasula. N'agamba nedda n'ogenda kulwaza ki? Abaana. Naye mugamba nedda jjajja sirina we nkusobola kola ki? Kubeera. Sisobola kusasula nnyumba esinga wano. Leka mbeere muno paka. Akati n'engendayo n'agendayo n'emunnyonnyola. Naye mugamba jjajja yali ya ku ploti. Naye ndina ki? Sente. Kubanga natuuka gy'ali namugamba nti ploti ya kade mmeka? Busatu. Naye nga abantu baali bakunga b'obukadde mmeka? 200 Awo n'angamba olinawo sente mmeka? Nali sinadde 10 Naye mugamba omanyi ndina akakadde 15 N'agamba okakasa? Naye mugamba ye. N'agamba zijjeeyo okole ki? Ozindageko. Naye mugamba jjajja sijja zijjayo zikulagako. Nzireseeyo wa? Waka sitambudde nazo. N'angamba kankuwa sente zange naye n'ozirya. Njagala osasule poloti eyo nzijjeeyo nkole ki? Ngirabeko. Mukyala n'akwata akade kalamba n'akampa. Awo nagendanga okubanga essimu kyalo nti bantundire ente nga nnaana akakadde. Naye ndaba omusajja ow'empoloti n'emuwa obukadde obwo. Ente baagitunda kakadde n'eri ey'omukyala? Yali akakadde kuba yali nnene baba baseera n'obaseera. Kuba yali kuba nze mu kugigula. Nagigula nga nto naye nga nnene ng'erimu oluzunguzungu. Kaakati bwe bwamaliza omusajja n'emugamba ojja kumpaayo ki ebbanga lya myezi ng'egi ng'anoonya 5,000 n'agamba ati ye. Neenoonya sente nga ngende mu bantu n'enjoza engoye naye nga ndaba esente zikola ki?
sizifuna. Akaboti kali meka kumeka. Akaboti kali asatu mutani kwa abili mubili. Awo we tukusanze wali akagoni ke kakabanda wali akaporoti. Ke kakaporoti. Keko. Aga nange nevwa awo nenda besente ziganya ne mama msajjo nagenda kunechusako. Nenziruka nengende muloni. Kibina kiri kazi abakita agabye wamu. Nemba gamba nemba nyonyola. Nabangamba nayo ziba nga zikulemye tutwala ki. Nemba gamba tumumanyi nti kye mutwala ki poloti. Yenjagala okola ki okugula. Nti kubanga nga mutunda poloti eri nemujja ku sente zamwe oli nemukola ki nemuwa sente ze ziba zisigaddewo. Nebagamba kakasa nti ye. Nabangamba tuwendaga muntu gye tukuba obufaananyi. Nembagamba nkomawo nembe nandaga muntu nenjibawa nebanguba obufaananyi nebampa ne t-shirt yaabwe eraga nga ye bamanja nebampa sente nenzija nensasula omusajja nemala awati bwe namaliza omusasula nensigala nga njiriba sente zaabo abakyala era nga mubakyala abakyala abakyakuba njewa abasasula abakyala abo era mu December muno basigala nga bamanjayo 10,000 kuba bazigaba na December era nejjuzi batumyeyo omwana nemugamba genda ogambe naalongo oti maama ajja naye tanakola ki tanafuna kiregeza period egwayo mu December yeah. Kati gobadde olina nteekateeka kyosasula ezo sente kakati era simanyi okugyako bwe ndiwo obwawo bwentyo kati omulimu oli tokyakola obadde oli kujjampa na maswiti omulimu ngira ngenda eri neno nengoye nentambuza kati abaana baneno ekyokulya okukifuna mukola mutya ekyokulya ngendayo eri omukyalo oli gwena neno nengoye nentambuza nenfunako nendisaala kyo kisinga okukuluma gwenga gwe maama ekisinga okunyumba kitya mu bulamu mwotayita nga taata w'abaana takyafa ku baana be abaana okusoma okulya byona nga nembeera gy'olabye kali kapoloti bakyakubanja emitwalo 10 amazzi ganyingirira okay kitegeeza nti okuzimba waateera kyetaagisa sente nyingi era yetaaga sente nyingi olw'ensonga kasenyi era kyovanjiwa ki ettaka oyetaaga dukowa nembulooka kati omwami ye tannamanya nti wano w'obeera era wagulawo omwami awutamanyiibwo wamwesonyiwa namwesonyiwa ate niwamanyaawo ku ndagaano taliiko kuba nendagaano teriawo kitegeeza omwami wo mu kiseera kino wamwesonyiwa namwesonyiwa omukazi oli akyayagala okukolako obulamu mbaganyi natuuka mu mbeera endala ennyo kakati okuva enamwesonyiwa nejjanjala nekiri ekirwadde nemwesonyira dda nemwesonyira dda bwe namwesonyiwa namala nagenda nagamba mukwano gwange namugamba emutesi wabula akazi kali bannaayo akazi kalabika kalogo wakalabako eri oli namugamba omulabako namugamba ali atya namugamba talina buzibu kakati oli najja nangamba nemugamba nti olabye omukazi we yali asuubira ti nja kufa nemugamba nti nze sirina buzibu naye oba ati wajagala bbaawo akole ki atwale musajja nembeera ngaakoze ki mwesonyidde ddala okay kati mu kiseera kino eno omuntu yena yenna ali eyo singa aba ayagala okuyamba kikyayinza okutandikira ku kuyamba gwenga ggwe ekikulu nnyumba natooyi nyumba natooyi kuba ndina etooyi wali eyana ebbanga gyengendamu naye ansaba emitwalo mwezi oyagala kusooka kuzimba nnyumba njagala sooka zimba nnyumba akaka ebibaawo kakooyi akaebibaawo kange oyagala natooyi kati looni yo togirabye nga kikulu kino ekya looni kino ekyokusasula bali era kikulu naye nsinga kwogera ku kyendi obuli ennyo kati ogambye abaana ababiri abalala baliwo
Bali yo wa mama wo. Mama wo. Kitegeza aba family yo musajja bakwesambira ddala. Akati nze nagenda yo. Wanagenda ne bangamba. Mbujangu obere wana. Mucharo. Aha. Nanga ndo kulaba. Ngani wana agenda ne mbera wo. Sezala ange musajja mulimi bulimi. Tajja kumpa sabuni. Tajja kumpa bujanja. Okujja kuba ibajjo okungamba dimawo. Ofune ekyo kulya ekyaki. Kyaba. Nze nesoni wayo. Nanga masija akalachi. Sija agenda. Agenda ni mtu na kati kogwe nosalawo osisirawo obeerawo nosalawo obeerawo kati mu kiseera kineeno omwami wo nga taliwo takubira ku masimu nga alina byakugamba ebikutiisatiisa tankubira kitegeeza no communicatinga mwakyekutulako nze lwaki nakyekutulirako ddala wali yali ankubiranga mbu njagala kulaba mwana bwali njagala kulaba abaana mbeera olwo omukyala nga kimunyiiza kati kakati abaana abo bwe watwala mu kyalo bali mu mbeera ki era embeera eri bwetyo bwetyo oba oluusi bakubira naogamba oba omwana mulwadde oba naye era nefiisi era yenze mbaweerera naye lwakuba olwo noono yajja netubeera nga tetubadde tusaawe mu ki okuweerera kati kakati gwe ng'omukyala mulimu ki gw'osobola okukola singa omuntu abeera gukutandikiddewo nze teri mulimu gwe ntasobola wasomako kyenkana wati nasomako paka mu P7 P7 naye mirimu kasita gijja nsobola okukola okay kati kakati nga bwogambye nti osobola okukola nze ndowooza nti ekisinga obukulu emitwalo egy'ekkumi egya looni gye girina okukuyambako ndaga muntu y'okuddizibwa si we kiri kati lwaki sijje tuba tusooka ofaako tulabe ebirala then ekyennyumba kitwala ssente nnyingi then n'ebyokulya omuntu singa aba akuleetedde akawunga n'omukyere na biki awo waliwo ebisobola obeera seefu nga tebiyita mu mazzi eriyo omwami eyampa entebe oba yansinga nange enkuba etonye netuyitamu naja nangamba maama gundi yali ayita obuyisisimu nangamba amazzi tekaba bayingiridde naye mugamba munanga amazzi gakoze ki gatuyingiridde musajja nangamba naye nakagula entebe naye ebitabo byange biri mbadde njagala kwitunda muki mu bikadde naye mambi jangu oba olina 13 ofune owa booda abikuteereko bakuleetere oteekengako ebintu amazzi gawadde nekola ki kuyitamu akati naabimpa akati bwaba abimpadde nguba be beetonye omwana yeebaka mu ntebe eri empanvu ziri ebbiri nenteeka mu ki ebintu obwenkuba obutabiyitamu kale sooka osabe ku batulaba ku buyambi mbalamusiza abali eyo mwena gyebaleko gye mutuusaako engalo amaanya gange yenza enambisa ekitundu nga nsaba kuyamba naayo abatulaba abali eyo biki bye weetaaga gwe nga gwe mu bulamu obwo bwa bulijjo bwe tuyinza okutandikirako kuyamba nze kyendabira ddala ekikulu ennyo kyentalina mu bulamu bwange kyemba naaboneramu ng'ekyenkaba by'amaziga fuizi w'abaana n'abaana wa kusula nabintuntu ng'ebyo ebyewaka okay kale bannange ndowooza omukyala mumuwulidde emboozi ye n'obulamu bwayitamu obunyigirizibwa oba okunyigirizibwa n'okusoomoozebwa naye ze kyendowooza ekikulu nga bw'agambye yeetaaga tooyi ennyumba fayini abyetaaga naye tusooke tukiriyalinga abalooni bamuddiza endaga muntu ye ndowooza ate tusooke tufune n'ebyokulya ng'ebyo kawunga muceere n'ebijanjaalo nga waagira nga aliisa ku baana kubanga alabira ku baana aye tulabe ki ekinadda ku maaso awo naki kye tunasobola omugattirako ng'ebyo biwedde naye nga omwami wakolera ddala kibi okwefuulira mukyala wo kale mwefuulire naye guno guba musaayi gwe babeera baana bo baana banene okuliko abalenzi ndina omulenzi omu addako so kati n'obeefuulira n'obavaamu naye nga ali naye mutima okimanyi nti guno omusaayi gwe
Tata wabana wabana tabega nangako. Akili zanti babi. Ya vizati babi. Kali, gowe na wena mwolie yomutufu nye songe nekuteko. Na wandi ya gade, ukubako, wabuyambi watu za kumcharo. Zero msambu zile mdi. Oso yita ku zero msambu tano zero. Kumi na nye chinana mnana kumi na mkaga. Oba zero msambu mnana mnana mnana. Ana msambu chukumi chenda mutano. Rimanya gasegawa mureshiti. Na ye, katufuwa kulaba anga tuchu usakula mbo mcharo. Na ve maziga, galimu, ira gakaba. Kali, mwebali nyo mwebali dara. Ira mbagalizo unako ulonji. Musibibu ulonji, mwebali.